Nyenna kuzino nkukubira Zawedde tonkwata. What happened? Waba gambe ebigambo kunze Zawedde. Juliet. Abantu abalina nnyo ngamba ate tebaagaliza. Bwala abantu nga bakwatagana nga bateekawo omumwa. Banza abagagga bamwe ebulana beesonyiwa. Lwa ngambo obeera ne bali nonjogerako ate wojje no weefula mukwano gwange. Buli omu abeere gyali. Nze nkyadduka bino nti omugagga yazze nabimala nabikola sina kye nabifunamu. Omanyi obeera tuloyo. People take you for granted. Kizibu ky'abantu b'ebulaaya abo. Kasita omubeerako n'omulaga nti you are loyal, oli mukwano gwe akumanyira. Naye ng'ate you can live without them. Nze n'abantu be neesonyiwa ebweru awo mu America. Ne mbeesonyiwa baali bakikwano bange naye nabeesonyiwa. Omuntu ojja n'omukaabira ebizibu byo obiwulira walala. Junior, mulaba bannange oba tonnyambe ngamba tojja kunnyamba. Simple batubuyika ekintu ekyo. Naddala people in the diaspora. Omuntu wajja nagamba ku kizibu kikwaba akwesize nti oli mukwano ng'oli tujja kimala mugamba amazima. Omugete Junior, you know what? Right now nange siri bulungi. Ne omuntu oleke mu false hope kubirako encha nkubirako luli. Don't give people false hope. It kills. Kitta omuntu. Abantu beera batubaliddeko bingi. Nenze njagala nnyo omuntu aŋŋambe no or yes. Neka totandika okumbuzaabuza. No panga. So the truth. Nanne sente siri wa masiza abuwaze. Okuyamba guba mutima. Nanne nabe neesonyiwa. Antu obabeerako abantu n'obalaga nti obaagala balayika bakumanyira. Kati I'm in my own life. Era bye nagamba lwiki. Nemugaye musirwe kituli akafa akatono. Wetuno walagi waffe twebake. Lwaki twesiba ku bantu. Era kati sikyawaana. Mumugagga. Mala kuziryako n'entegeera. Uncle Brian White nkutumiddeko nnyo Uncle Brian.